Mwesibe bbiri. Buterebo cyane program Mwesibe bbiri togerezganyiza no ku nsonga ez'obubenje obukutte wansi ne waggulu okusinga ddala obw'oku luguudo ate era tulondobyemu obwa bus kumpi buli mwezi oba buli luvannyuma lwa myezi egy'enjawulo mu mwaka obubenje bubaawo obwa bus tuze tulaba bus ez'enjawulo okusinga ddala link kumpi buli mwezi nzija nkigobera wabaawo accident oba after 2 months wabaawo obubenje obw'enjawulo kye twebuuza lwaki basi zino ezisinga okukola obubenje obuzibu buliriddawa tulabe ne biki ebirina okubeera nga bikolebwa okulaba nga obubenje buno bukendeerako nkyali ne mukulu Robert Kagoro ono y'omu kwabo abasimatuka akabenje kali eri ng'ate kyeyakola ekyenkizo nti yataasa omwana oli gwe tulabye mu kitundu ekisooka okutaasa obulamu bwe okubeera nga awo nawo oyo yennyini gw'olaba so yakola kyankizo nnyo okutaasa omwana oyo nkyali ne mukulu Hannington Kiwanuka ono ye yakulira abagoba ba bus mu ggwanga Uganda njagala tutegeere ddala obuzibu buvaawa kyekirina okukolebwa lwaki bus ate zo zigenze nnyo maaso okufuna obubenje okusinga ddala basically link eno ebibuuzo bikyali bingi nyongera okujjukiza nti naku z'omwezi 14 February omwezi guno gwennyini lwe lunaku lw'abaagalana Delta TV together with Malachi Ecology tukuleetedde ate n'ekintu ekyenjawulo kyona okubeera nga wettanira oba nga wenyigiramu nga bwekira ku lutimba olugaggadde olina kukola bintu biri bisatu olina kusooka gwe shooting ka video oba okukwata ka video ng'owaana Valentine wo oba Valentino wo gugolaba nti oyagwanide gw'osaanira okujaguza oba okucelebratinga ekyokubiri ka video ako olina okaweereza ku WhatsApp number not 7875273 not 7875273 ekisemba feno tujja kuba tukuteeka ku mudro gwe kyolina okola nasiga ng'olabadde otimegagadde Delta TV omanye oba oli omu kwabo abawanguzi tulina okuwa couples 5 oba emigogo 5 egy'abaagalana oba egy'aba Valentino 5 okulaba nga gigenda ate najjo gifuna ekijjulo makeke ku Malachi Lodge nja kwenda kuzomwezi 14 okay mukulu Robert nkomewe uwo njagala okumanya oba ne bannayuganda baagala okumanya ensonga oba embeera nga bwe yali mutuusiddwa mu malwaliro oba mu ddwaliro embeera yali etya mugenda mutya mu malwaliro ani abatwala mu ddwaliro basically twaga tumanye situation nga bwe yali ndowooza poliisi yajja mangu nekola omulimu gwayo nekwatagana n'amalwaliro agali okumpi kubanga ambulance zayangwa mangu bakwatagana n'amalwaliro agali okumpi ezimu zaavanga ne Nakasongola mu barracks ambulance ezimu zaavanga Nakasongola wennyini mu ddwaliro n'endala kakati ne zitandika okusomba abantu nga zibatwala w'endala nga zibatwala Nakasongola center for nga zibatwala Nakasongola awo kati nange we baatwalira baatutwala twatuuka baali bakozesanga obwangu nga bakutuukizaawo nga bakuteekako drip bakutuukizaawo ne bakuteekako drip naye bwewasabanga ng'omaze okuwulira ng'owulira mulungi oba abantu bwe bamaze okulaba nti osobola kwongezebwayo awalala nga bakuwandiikira refaaro naye nga yali yakazigizigi kwegamba nga ova mu kutya n'omala gaguma kubanga nzijukira ekiseera ekyo we twali tutuulidde awo twali tutudde we baatuteerako drip nga tuli basatu kati kanangantu ke bateekako drip nga batuteekako eiza babiri oba basatu naye ng'otuula nnyo owulira owulumi nga muli ku bitanda oba muli ku oli awo obeera awo ku seminti ndowooza walala waali wajjudde kirabika kati nga owulira olumu oyagala kwebakamu naye nga tetosobola kuba bw'osika omukono bwoti ate drip ejja kubeegwa naye ng'oguma bugumi ng'oguma naye nga akaseera nga kazibu nnyo abantu beetawula naye nga abasawo b'e Nakasongola mbasiima nnyo bami baayangwanga mangu nga buli muntu bamukolako kye basobola kyekisoboka kanzije ewe omukulu Kiwanuka obubenje buno tubulaba kumpi omwezi wabawo akabenje ka bus gwe akulembera abagoba ba bus obuzibu buliriddawo webalinnyo ssebo mukulu ewamala webalire ddala njagala mwenna abalaba Delta TV mugambe ebanammwe buli omu avuga emmotoka na buli omu alinnya emmotoka amanye obubenje ebuva kuki nkulira abavuzi ba bus mu ggwanga Uganda yenze ssentebe wa
omukago ogugata ebidduka byonna mu ggwanga okuva ku boda special taxi lole basi byonna kati ndi Ssentebe Ewoogoki omukago. Sebo kyogambye nti buli mwezi olaba obubenje bwaki ebasi si basi zokka nganze ali mu industry y'ebidduka basi ate tufubye nnyo naye emmotoka endala zonna zikola obubenje buli lunaku kyokka basi oyinza kumala mwezi emulamba oba esatu nga towuliddeeyo kabenje kaki kagundi basi. Lwaki kyava ku force eyaffe baddu elaiva omwenyini poliisi n'abaki gagga ne ministry eyateeke bwawo drivers abaali ebicupuli ne babanga bavudde mu basi. Abacupuli tebakyali mu mulimu gwa basi. Toyinza kusanga munogo temuli. Lwaki tulina kye tuyita permit endala evuga abasaabaze PSV license eyo gavumenti emala genda neyekenneenya edulayiva ono okugimuwa. Kyokka obubenje buli mu bidduka ebirala buyitirivu nnyo. Kati nsooka okusaasira bonna abaali mu baasi eyo bonna n'abafunye obubenje mbasaasira nti nno bambi mukulike nnyo kuba akabenje kabaaki kabenje ekigambo kabenje edriver aba tayinza kukontulolinga obwe kaba kikaze afuba enaafuba ate kakati ogenda okwebuuza kano kava kuki omupiira guli ongulaba gwagenda ne gwabika kati omupiira ebwe gwabika ebiseera ebisinga emmotoka yekifuula ng'ate linki sebo ekinoleka nkubuulire emukulu Solomon akulira linki ennyini linki ye musajja eyafuna omudaali okuva ewa pulezidenti okubanga yasinze mu babbaasi obunaazi bonna okulabirira emmotoka n'abakozi. Kati basi efuna nnyo obubenje bwebali nnyo obuziza obulungi. Lwaki efuna nnyo obubenje? Front tire burst toyinza egiteeka kuki ku nnyini basi, toyinza gissa kuki driver naye eva kuki. Kati ekyo kyetugenda kumanya. Linki Solomon yagula emipiira Brigstone genda obuuze gwe mupiira omugumu gyateeka mu maaso. Lwaki gwe gwayabika nga gwa sente nyingi nga afaayo okulaba nti abasaabaze be. Lwaki asaayo emipiira egyaki sente ennyingi? Kubanga kasita egwabika control ebula n'agamba ekifo kya bbaasi okugwa leka nkwate sente nyingi nziteeke mu maaso abantu bange babeere seefu. Kyokka lwaki omupiira egwabika? Mwenna abavuga emmotoka mwenna TV endala emuziveeko omuwire emuseeko edireta TV emumanye obubenje bw'emipiira okwabika buva kuki ne bwe gubanga mupya. Naye nga sinnabagendayo nsooka okusaasira bonna abaali mu bbaasi naye nemba nenyaamu kimu. Sebo nkubuuza mukama wange ewali weesibye safety belt? Ansa nedda kuba osiriikiridde kiraga nti nedda. Tewali basiba tuli kugundi kuki eyaki time omuntu ndi emusajja muganda okatero mukuru Robert wali osibye seat belt oba n'abantu abalala be wali oliranye bali basibye seat belt? Owulira kakati amalira budde nkimanyi katugende maaso yali tasibye
dekasebo nkubulire soko indaka addemu ekibuzo then okole judgment eyo mukuru Robert abantu abenjalo bana wekenyi ntandikire kugwa lyo siye seat belt ndyoke very good okole judgment yo amazima go nali sigwesibye webale nnyo tamanyi ayogera nga ye emusiimi okwogera ki amazima kabenje kagendo gwawo nga nebase ago gego amazima agasinga abalala bagamba nali ntunula enobuuza nti kyava ku kintu simanyi kyokka ono agambye nali ki enebase mutuufu naye abantu ekisinga ejjukira luli obwetwali wano enegamba nti check point kakati ziri sayening points okiraba sebo negamba polisi eyingira nebuuza abantu nti musibye safety belt bali ebavudde ku check point yawa Luwero ogenda mu Nakaso Ngola polisi check point yabuuza abasaabaze emusibye safety belt emulimu gwa polisi omugoba w'ekidduka oba omugoba wa bus tababuulira konda kochi endakita ababuulira polisi bali bwe baba beerabidde omulimu gwa check point tebalina okuyingira mu bus tebalina okubeera ebweru okwetoloola tosaanidde kulaba ng'osooka ddala okunenya abagoba abo ab'ebidduka b'okulembera okulaba nga lwaki babeerabira kuba precaution ekisookera ddala nabo balina okubeera nga abantu balinnya buli omu namugaa nti onosiba omusipi omakinga sure obutasookera ku poliisi uliriza sebo ndudde mu transport ya bus ebbanga ddene nnyo omuntu ovaayo enomugamba siba safety belt omulala n'asiba abalala ne bagamba safety belt yegenda okunkuuma kati wano asiba kasita ovaayo okudda wali najjayo okiraba kiki eraba nnyo ne mugundi etakisi ne buki eboda bw'abanga atuuka awali polisi ng'assaako ki elementi kasita ava ku ki polisi ng'ajjako takisi bw'abanga atuuka awali ki polisi ng'asiba olukoba bw'abanga ki avuddewo ng'aluta kati abantu ebwe batyo kati ekintu ekirala abasaabaze mulina okumanya sefute yammwe olina okulinnya okusibe olukoba baasi eyo ogiraba bw'obanga nga ki weesibye eki esefute ki ebelt ne bwegwa ne yeeloolinga obweti obeera ku ki ntebeyo paka lwekakkana enoolyoka osumula ki safety ki ebelt okujjako akaakaana toyinza kasiba safety n'omukyalo ow'olubuto tasibwa etteeka terimukkiriza kaakati be bantu abo abantu etteeka gye liri omusaabaze bw'asangibwa nga tasibye safety belt fayini emitwalo egi olw'obudde tugende ku kyendiima babaasi kino kyo nkiraba nnyo endiima yo nkiraba nnyo ne ku luguudo oluliko olufunda mbalaba nnyo ebiseera ebisinga nga kiba kiki ekyo sipiidi gye bavugisa tusooke ku ky'omupiira kuba ogwo omupiira gwe gwayabika okiraba ssebo kati emipiira egiva ku ki okwabika isijja baasi yokka loole ezaabika mayika ezaabika emmotoka zonna zaabika lwaki byabika njagala mwenna mumanye nti eyo ensobi ekolebwa ne Ministry of Works ne muta ebani waayo yunula bebo abavaako emipiira okwabika batya bw'ogenda mu tendekero ly'emipiira ebagamba omupiira bwe guba egudduka nga ki eguba ogumi togeza kulinnya puvumenti tolina kulinnya kagulumu konna ebaddira paved things bye batuuma mbuhamps kyokka nga baddira pavement ne bagijja ebbali ne bagicrossingisa ekkubo ne bagituuma hamps emmotoka bw'ebanga edduka seboleka nkubulire mwenna abavuga emuwulire
emmotoka ogenda okutandika omupiira kwata ku mupiira bwoti gujja kuba guli 00 degrees Celsius nga gunyogoga ovuge bw'ovuga n'ovuga emayiro 2-3 buleki eno olinya ojjako ekuluzinga kuki kutaka omupiira egubuguma omupiira gwakolwa na rabba mu rabba mwe muli chemical omuli uwaya chemical eyo ekwata uwaya ku rabba omupiira ebwovuga egugenda tegeera bw'ogenda okuvuga emayiro nga 5 omupiira nga gugenda mu 65 degrees Celsius okubuguma bw'ovaayo bw'ogukwatako bwoti eguba gukozeki egubu ogumye nga so ewagenza okutandika nga gunyogoga rabbe eno kasita uguma nejjesanga ekintu ekigulumu ekikuba nejja eruzinga chemical ekwata uwaya ku rabba eruzinga nebaluzi lwaki elabba ugumye kakati bw'ovuga bwegugenda eri okuwola ewaya esigala yokka mu bbanga chemical yata olw'obu egulumu bwe muteeka mu kkubo kakati ewaya eba ekutte erabba kuno eta erabba negyesigala yokka enkeera ovuga tomanyi nti biri byaluuzi biki ebyaluuzinga dda ebiyinza okuluuzinga hampu mukkubo mu Runington kyotegeeza etteeka mu Traffic Act eriri clear no humps on highways bali bagenda ne bakiraba ebulungi nti kyonoona emipiira ebireeta obubenje omupiira ogwegum emala okwabika nga babisindika ku driver ennyini baasi oba ki etraka bajjewo lwaki omulembe guno kwe bateeseeko hampuses ku kkubo hampuses ezibeera ku feeder roads teziba ku ogundi highway lwaki ebateekako obubenje buli engineered by Ministry of Works obubenje buli engineered by Ministry of Works ne mutabani we eyunula bajjeko kino bakikola bugendere waliyo kinoonyeza kuno kakasa nti bakikola kagenderere bagenda ne beekwasa nga bagamba mbusimanyi edriver emuvuga bubi omugundi tawuni yensonga lwaki tusaako hampuses emusobola ogenda empola kibuuzo kyange kikino bwe tuba tuvuga bubi ekkubo lyonna emuliteekemu hampus emayiro 2 tuvuge empola bwe kiba sikyo omulimu gwa police traffic ku kkubo emulimu ki lwaki tebaba na tochi ne bampa wano ekipapula nga nvuze speed 7 omutawuni gundi nengenda mugundi ne bankuba ekipapula kyekimu nengenda mugundi ne bankuba ekipapula kyekimu ngenda gamba nti genda mpola mu tawuni kubanga tawuni 3 nsasudde fine emitwalo 6 so kiwakana nti abagoba b'okulembera tebavuga ndiima ababasi bwe baba bavuga endiima ffe tetuvuga ndiima lwaki tulina kyeba eyita time table kuliko Kampala Luweero saaweegi emayiraana njagala tube mu basi nze enaawe tusimbule wano ne jamu tutuuke e Luweero olabe nga naavugira we saawemu ne bampa okuva Kaluma paka pakwaki saawemu emayiro 8 saawemu nzivuga mmeka speed mmeka bwemba nziruka mateeka bwe bampa Kampala Kisoro saawa 9 Kampala kaba ebale saawa 7 Kampala Arua saawa 7 emayiro 3 emuzizo 5 emuzizo saawa 7 ziba ziri ku speed 12:25 bwembanga nziruka muteeka kulwange ombaki esidduka Kaluma pakwaki saawemu emayiro kinaki
enana mwemu ngeteeka mu Traffic Act game parks ovuga speed ana eteeka bwe liri mu bitabo kyokka ebano bampadde za 12,130 ate era ziba na 16. olwobudde mukulu wa Nington kiki olowooza kirina okukolebwa oba ekiteekeddwa okukolebwa okulaba nga obubenje bwa alina bonna abali mu ministry ya transport abali mu TLB Transport Licensing Board abali mu Road Safety Council okudda wansi era kino sebo bulijjo nkyogera neŋŋamba baddire abantu be bagamba nti basomye nnyo babajjeyo zonna mu ministries lwaki ebakola ebyabusaabu ebintu byonna byenjogedde bino by'abantu abasoma naye ffe ebateekemu abantu abalina experience ku kintu ebamanyi road safety ekola emulimu ki emuggwanga olinga agamba nti abali ministries noba abali mu bitongole tebalina kye bakola lwakuba ebintu bye bakola balinga batabitegeera bwe baba bamanyi kye bakola hampuses lwaki ziri ku kkubo nga zezo ezireeta obubenje kumayika lole basi lwaki tebaki eraba ekyo ekirala sipiidi ezeŋŋambye lwaki tebakikola lwaki tebagenda tebapangisa basi lwaki tebafuna basi ya ministry nga bagenda otuwa time ne bagivuga ku 80 nga tulina okuwumula ku buli kubo bamanye nti tugenda okukola ekintu ereka tukole ekintu nga tumaze okiraba ebamanye olwobudde mukulu Robert Kanzijewo kiki olowooza kuba ne waŋŋambye oli muvuzi wa bidduka kiki osuubira kye tulina okukola ffenna awamu okulaba nga tukendeeza obubenje nga obw'ekika kino okusinga ddala obwa baasi n'ebidduka ebirala gavumenti yandivudde ne programs nga zisobola kubanga ziyigiza ba driver bonna mu ggwanga okubanga basobola abamu nga ababanga bavuga obubi basobola okukyusaamu nembadde nkusaba mukulu wamala onzikize njogereko ku ky'omupiira emmotoka yonna ba driver bannange mwenna abali eyo bweba eyabise omupiira kino tukiyita defensive driving olina kubanga nga kikulimu ku driver yenna olina okubanga osuubira ekintu kyonna budde bwonna omwana kusala mupiira kwabika kyonna emmotoka bweba eyabisa omupiira nyweza steering dindako okukwata ku gia bamumpulira bagamba nti ogibala tosobola kugibala tosobola gibala nga yakabika nyweza steering nyweza motoka yesigale kutwala nenyweza tofa ku by'abantu bonna baba bakugamba abantu bamu baba balekana bakola ki naye gwe nyweza steering bwe mala okuwola bweti ng'etuuse nga mu speed nga 3 n'olyoka n'ogibala ate ng'okozesa obwangu bw'eba mu 6 gize mangu mu 5 neddamu neewola n'ogizza mu 4 bwetyo mpaka mu 3 mpaka ng'okiteeza naye kasita emmotoka eyabika omupiira n'otya n'olinya ku breeki tedda kozi n'akasembayo owawulizako ku banno be bwafuna nabo akabenje okubanya embeera gye balimu abasinga baabasiibula nabadde masindeera abasinga baabasiibula nga bwayogedde mu kusooka nategeerako 5 baafa benategeerako n'abasinga baabasiibula okay olwobudde program yabalaze eba tusho tewebeera nyimpi nnyo obudde bwabufunda nnyo nja kuwasaba tukome wano naye ekyo kyolwaliro tukoze ku kyabubenje twogedde ku kyabubenje yakwegatta naye ku kya mukulu wa Nington naffe ffenna tuleme kusooka kunenya wakudduka kunenya nti ate poliisi oba kindoza ffenna tulina equal responsibility oba tulina obuvunaanyizibwa bwe bumu okulaba nga tutaasa obulamu tojja kulinda ate wa poliisi oba wa gavumenti muntu yenna kubeera nga ataasa obulamu bwo mbadde ne mukulu wa Nington Kiwanuka ono no yakulira abagoba ba baasi mu ggwanga Uganda bwe tunatufunye obudde tujja ensonga nnyingi eza baasi zetulina okubeera nga tukwasaganyako n'okeneza entambula kuba expert mu byentambula bino tujja kubanga tumuzza ate era neneyongera okwebaliza ddala mukulu Robert Kagoro ono no yataasa omwana oli gwalaba ku
oba gwolabe mu bifaananyi mu introduction ya Mutaasa. So ate ali omu kwabo abaasmatuka akabenje akakagwe nakasongola kabaasa eyali nkeera. So bonna abasurviving oba abaawona tubakulisa ddala okulaba nga mwawona akabenje akodde kabusa nawe mukulu Robert mukulisa akabenje ako kennyini. Okay, tujja kuba tukwatagana olunaku lwankya n'ennyonga okujjukiza Valentine wankoona ya Delta TV together with that is Malachi Eco Lodge. Tukutegekedde nno kyolina okukola olinakola kintu kimu kweza katambi ku WhatsApp okubeera ng'owaana omwagalwa oba gw'osuubira nti ye Valentine wo onakaweereza ku noti 7875257 oyingire mu kazannyo. Okay, omuwanguzi oba abawanguzi kapo ziri 5 emigogo 5 nijja kuba gyewangulira ekijjulo Makeke wali ku Malachi Eco Lodge wejja okubeera nga tusinzira okujaguza oba okucelebratinga Valentine y'omwaka guno 2019. Ennaku z'omwezi 3 March omwezi ogwokusatu ogujja ddala Kanyabu Inter Schools Campaign Delta TV in conjunction oba nga yegasse wamu ne Diana Foundation Uganda bategese nno ekintu ekyenjalo okulaba nga omwana omuwala asoma oba nga afunira ddala ekyo ekisinga mu kusoma oba mu education eya Uganda. Tugenda kubeera n'empaka ez'enjawulo ez'okuyimba ez'amazina esaako n'eza katemba music dance and drama wali eri ku Lugogo Exhibition Hall zigamba ennaku z'omwezi 3 kutandika ddala ssaawa 3. Omuzadde oba ne munnayuganda yenna jangu otwegatteko tulabe nga tufuna ebintu ebyenjawulo ebirina okubeera nga bizza omwana omuwala n'okumalirako ddala okusoma mu mwaka guno 2019. Tujja kubeera nga tuyingira nno mutwalo era nga zonna sente zinaavaamu zijja kubeera nga zigenda mu Diana Foundation Uganda okulaba nga zisupporting oba zifacilitatinga okusomesa omwana omuwala okubeera nga amalirako ddala. Eno ye Delta TV fe twagalira ddala eggwanga erikulaakulanye era tulina okubeera nga tugenda mu maaso nga tukikola. Nsigadde nze Moses Wamala tukwatagane ekiro ekyenkya ate era budde bwemu Ssaabasajja Kabaka wangaala. Weesibe bbiri